Okay, tuli ku Uganda Lifestyle. Mwe bali nyokubanga mutugobera mikono jafe je musinzira una muri mutaje musinzira banange. Thank you so much for supporting us. Impakaza fiza Miss Kadama zichagenda maso. Tuli mukasira ka kulonda bane tulonde, mpola mpola tulonde abana bachali banji dala, but keep voting. Keep voting. Yeah. Kakati waluwo ekintu kibadegera nitegerezange na kuzinozo nazona. Kano hagenderi mwenda abanonya ngo nonya ngo yagala kwewangulira ki baby oyagala kwefunira ekisajja oyagala funo je baita shua okitegera kati gano nkuwadde mawe okuvana ku Uganda Lifestyle jatunulire bifo bitano mu Kampala ne bisinga okuba mu ne ba baby ennaku zino eranga obo binonya okola ki wotukira eno bifo bino binjogeddeko njosanga abawala okuvedda ku myaka 25 not even 25 myaka nga 22 okudda waggulu naye kisoboka okumyisa nti gy'osanga n'abakyala bakuzeemu myaka 3 okutuuka ku 4 nga banoonya era gwe nanoonya omukyala ng'akuliridde emyaka binefatibwadde nga tobisubwa ng'obigenzeemu badde nga kukolesa kye ngamba laba nze wano ekifo ekisookerwako kibayita amnesia amnesia ebbala lino mulimanyi lisangibwa awo ndoza gibayita Kampala Road Amnesia nizimu kuma clubs agasinga okukwata ennyo Kampala wano era nga gakuba olwokusatu gakubira ddala n'ennaku eziddaka baba ne Premier Net zaba ez'amaanyi zibamba baby n'abakyala abazze nga tebalina basajja nga banoonya night esinga okukwata ku Amnesia ye night ya DJ Nimrod gye bayita Singles Night. Singles Night eno yagiteekawo ng'ebeeramu abasajja n'abakyala aba balowoozebwa okubeera nga tebalina baagalwa kati babera bazo kunonya kitegeza kitu ligo sanze mu bara lino mu kolo luna lwa DJ ni babera obero genda kumanya anonya obataina musajja era bwetegeza nyongo li mu bara munda buli abantu abaye position ize mu kifuwa abamukazi abaita de mu kifuwa to make sure nti afuna omuchi omusajja era go ina anonya don't miss out that night that hangout ya DJ Nimrod ebera ku night ebera ya mutanda mu abakyala abamu nga basaba ekifo ekirala bakiyita Nyondo Club. Nyondo Club eriwo ku Ntebe Road omugimanyi bulungi Nyondo Club eno wabeera babebi bangi nnyo n'abasamba ogw'ensimbi babaawo bana abakyala beyunira nnyo reggae nights balina reggae nights ezibeeramu okuba emiziki gya reggae gino badde gye baba bakitabula abaana babeera ne basulawo kiro kiramba era nga babebi ne bagaalo abanyirira ng'abaana abamata babaawo 24/7 okuba nga bakitabula so nawe abanoonya batogenze ku Amnesia oyitirakawo ku Nyondo ku Regenites zaabwe noba nga wewangulira omukyala bakyala babawo myaka 3 ku 4 nga baza okuba nga bawenja ba boys abaana bakyala bange obulamu bwabwe maaso labu eddala yeeno gye bayita Wave Lounge. Wave Lounge eno abasinga mugimanyidde nnyo ku Cuts olwa gye bayita Thursday Premier Night agikolako Cuts ne DJ Masi ba Premier League nyimba z'abayimbi ab'enjawulo na biki awo wogula buguzi kyakunywa bw'otuukawo n'oyingira bulungi nnyo n'obeera munda osangamu abakyala be bayita ba showers abali ready for everything nga you at any moment ukasoba omugamba nti mundange kino tukoze fisyanyi nawe bijanyinawo muwogo wange njaga tumukwasaganya ebijanjaalo byo kinaaba kitya awo wennyini wakkiririza tebatera kulwisa awo tebatera kukalubya nnyo nsonga bezi basenda kuwulira woezi ti kati mpa bwezi ti tukole bwe tuti so abo bo kasoba buno tusende two n'ekyokunywa ng'osobola okukigula tosobola kuva ku Wave nga tofunye mukyala mu kiro ekyo ebbaala eddala baliyita gavuna mu industry area mumanyi weeri gavuna eno yeyawukana okuzina ebbaala because gavuna yabe n'okugiyingira obwengizi kwa sente bw'oba tolinaamu kasente kaweerezo mitwalo esatu tosobola kuyingira gavuna kitegeeza ki abakyala baagala nnyo gavuna eno because ebeera y'abasajja abali loaded abalina ssente kati buli alina kyanoonya ng'onoonya omusajja alinamu ku ddoola ne siringisi olina kugenda ku gavana era eno gy'osanga abakyala bayitirivu nnyo abagenze naye ng'ekibatutya okuswama abasajja abalinamu ku ddoola zaabwe era gavana eno ebeeramu bakungu bakibooseri ba VIP babeerayo so neeyo abakyala aba 40s aba 30s 25 babeera nga bagenze kubanga balinoonyeza ku basajja era bw'otuuka mu gavana toyinza kugendayo n'otafuna demu ng'obuuka naye endala Casablanca
Casablanca eno abali sadize okukasanga road mu kitegeere kirayo eno bono nyo mu Nigeria ono nyo mu Kongole ono nyo mu Ethiopia ono nyo mu Somali babayo ere na bachala betanira nyo oleso ngati babera bagenze kusoma bana ba Kongole abera amazo kugula abamara bamazo kutunda zigundi zawo abamara bamazo kutunda goldi wawe ne necklace abaze bay nga baleso musimbi baje bagulie kao gatta ko na basomali bana basula mafuta babali watu usiku na Ethiopia abera amazo kupoya gaba abera balinza bachi abachala so girls always there ku kafa ko kemita Casablanca kubale yo nga bachikuwa sana chitekeza na wamu nuonya botuka wotainza kubula elotu kono mguwa ngali full so Kampala kwa watu wawela nyumachiro mkakasoma nga nachi weno nyizovoli musama ngozu wino kute Kampala olemeko una wana nakuwe njabi ya mfuna uwe kwa telefobi yon kusomende yon jakuba ugukabula ambili ya sana uwe ngovao nechu nchovo nonyeza Uganda lifestyle tuwe lopu angatukuno nyezo ulambo Uganda lifestyle jetu wangali na mstegete ima ambao kubanga chukua saganya ne Edgar Wycliffe sali.